nti NUP sente zefuna ezisasanye zitwala wa Ebya mukulu jeno yoweri tibabura Museveni okusasula abamu ku bakulu mu kibiina ekyennupu olubateeke akazito ku Bobi Wine wa jateeka omusimbi ekibiina kyennupu gwe kifuna buli mwaka byeyongedde okulanda bwino azuse alaga nti tibwabulwa okufuga obulungi azze ayavuwaza naddala bannayuganda n'okulemesa omukulu Bobi Wine ogenda ku stage Chovolaba nti yatandise n'okutuma abantu bamutekeko akazito ate ne sente ez'ekibiina zitandike okubanga nazo ate mwatu baina engeri gye bazimusalako. PROJOURN Media kankulekere akatambi okewulirireko. Abalimu twabeetoolola bonna bagezaako okutukuba okuyiiya engeri gye batupenetratingamu ebalemi. Lubega mukaaku otambuza enjiri. Nti NUP sente zefuna ezisasanye zitwala wa. Kubanga mukimanyi nti Museveni tayagalira ddala kulwanyisa muntu ayinamu ku kasente. Agezaako okukukuba obwavu y'ensonga lwaki yagaana ne Kyagulanyi okuyimba pulezidenti waffe. Kati zino sente NUP zeringa efunaafuna. Museveni yeebuuza ziragawa. Tayagala tubeeremu uko na kasente. Kati asindika balubega mukaaku batucheekinge muuko. Bala besente je tuziteeka ziragawa. Na yetu balaba. Lubega mukaaku atambuza enjiri. Mbulu NUP efuna bilioni zisimanyi 15. Simanyi mu myaka ebiri oba myaka emeka. Sente muziteeka wa. Sente muzirete tuzikole mu kino. Yensonga lwaki bakwata abaana ba NUP. Nga baagala. NUP ekwate sente. Esasule okujjayo abaana. Ekigendererwa kusigala nga NUP tuli baavu. Oba people power nga tetujina wadde akasente olwo bayiye engeri gye batukozesaamu bajje sekinoomu bajje batusabe nti waye jangu okole eno waliyo kasente yofiirayo bufiizi njala. Lubega mukaaku twale eri biwo Museveni geno omugambe mission yefudde. Yes mwe mulowooza tetutegeera ekisajja ekikulu toswala. Oyo propaganda gogenda otambuza abantu bakusekerera. Mukaaku, oli federal politician. Mu politics oli mulambo oguwunyirira obuwunyiriza abantu. When you go on your Instagram and you type in Uga, you can bring Uganda. You can tar it out and bring Uga.ranks. Make sure you add the S. And when you get the prints, go to the accounts. Select the account and follow, kindly follow, kindly follow. Thank you so much. Thank you for the following. I appreciate it. Wow.